Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ni'mati lislam wakafa biha min anniami wassalatu wassalamu ala ashrafi lanbiya walmursalina sayyidina Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Twebaza Allah jalla waala atuwadde obuwangaazi okuva ku lunaku lwe twabeera wano okutuuka olwaleero ng'ate tukyali balamu. Bangi abajjulukuka tetusaasula kubeera nabo, naffe obeera nti tukyali balamu tulina okukibaliza Allah subhanahu wataala, ng'ate tekitegeeza nti baleseefe bayagala ennyo be yajjawo tabaagala, wabula buli muntu alina ekkatala lye waalimalirako wonnyukira. Tusaba Allah atwanguyize ekkatala lyaffe lyeyatuwa okulima, ate asiime olubimbi lwe tunaaba tulimye, atusonyiwe ebiba birumidde. Olwaleero tugenda kwogera insha Allahu taala ku emu ku ibaada, emu ku ibaada ate nga nkulu nnyo, newandibadde nga abamu tugiyingiramu ng'abayisa ebivvulu. Omuntu ayisa ekivvulu yayingira mu kintu oba kimusaze oba tekimusaze. Ah, badde nyingiddemu nengenza okulaba nga ah, bye mbadde njagala tebiriimu, n'ofuluma. Ah, eno ibaada nkulu, naye ate ebyembi bangi tugifudde ey'omuzannyo ne tugiyingizaamu bivvulu. Ibaada yakyo eno ey'okufumbirwa oba ey'okuwasa. Okimanyi bulungi nti mwalibaddemu muno abantu abatandyetagisiza kuwasa, n'afa nga tafumbiddwa era n'afa nga tawasizza, kubanga ebigendera by'okuwasa tabirina era tebimukwatako. Naye olw'okuba nti bangi tuyisa bivulu, oyingira ddiiru gy'otamaze kwetegereza, newayita omwezi n'ogoba, newayita emyezi 3 n'ofuna omulala, newayita emyezi 6 n'ogoba, newayita emyezi 3 n'ogamba otasaana, newayita emyezi 3 n'onoba, newayita omwaka n'ofumbirwa awalala, n'ofumayo emyezi 3 n'onoba. Ensi yonna ng'olinganga ayina okugimalayo. Ibaada y'obufumbo esobola okuyingisa ejjana singa oba ogikoze bulungi. Mu ngeri y'emu esobola okukuviirako okuyingira omuliro olw'obukulu bwayo. Bwe tuba tusoma obufumbo, tulina empagi z'obufumbo. Esooka, tayiinu zawjaini, okubeera nga bafumbiragana bonna webali, omusajja abeerawo n'omukazi n'abeerawo. Eyo mpagi mu mpagi y'obufumbo. Saawa eno temumpa mukazi nemuŋŋamba nti mumpooye, naye omukazi aliwa? Ati ajja kujja, ali ku bbaasi ava ggulu saawa eno 12 zino agenda otuuka. Aa, nga n'omukazi bamugamba nti katukuwoowa omusajja ava Kampala, oli binojjo, oli yava mu bugagga n'afuuka binyonkondo, afaanana ati ati ojja mulaba, gwe kkiriza tukuwoowenga wanaatuukira. Aa, akakokkulizo akasooka, omukyala n'omukazi, omukyala n'omwami balina okuba nga webali, okuggyako nga bamanyiganye tyani nti ayo yali kizibu kyange ekyo kijje, kuba babadde bamanyiganye. Sigamba mumanyiganye eno ya bukyamu kumenya mateeka, oba okumanya nti ngenda kufumbirwa Saalimu, ngenda kufumbirwa Muhammadi abeera wali, oba ngenda kuwasa Zainabu oba Masuura muwala wa gundi. Empagi ey'okubiri, riba azawujaini, okuba nga basiimaganye, teri kukaka. Mwana gwe kkiriza, oli omusajja alina emmotoka, oli alina Prado 8 mu kisaakaate, alina ani eri ku mulembe Rolls Royce. Alina Rolls Royce ssatu, emu ajja gikuwa. Alina biliyoni za sente za dola 1000. Aa, tomukaka. Omukazi takakibwa n'omusajja takakibwa. Mwana wange bw'otawase muwala wa gundi zigenda kukuzaalukuka. Aa aa aa, obufumbo tekiriimu, kubanga eyo ejja okuba entandikwa y'okukyankala n'ekya nti taata yemunsibako, maama yemunsibako, senga yemunsibako, nze nali simusiimye. Balina kusiimagana bombi. Era gwe ng'omuzadde bw'olaba muwala wo olina gw'omwagaliza, ono gw'omwagaliza omulabyemu ebirungi, ate muwala wo tannategeera birungi, gezaako okufuna abamumatiza, bamuliisa enjiri, bamusaze eddiira adde ku sayidi yo, tumufunemu ekigambo nti nzikirizza. Empagi eyokusatu, wujudul wali lilmara, okubeerawo alina obuvunaanyizibwa ku mukazi, saidi y'omukazi, taata we alina okubaawo. Taata we yafa ti baleete muganda we, taata we omuto taliiwo ti baleete mwannyina. Wateeka okuba nga waliyo wali akulira alina obuvunaanyizibwa ku saidi y'omukyala. Empagi namba 4, shahadatu shahidaini, okubaako obujulizi obw'ababujulizi ababiri. Kuteekeddwa okuba nga waliwo abajulizi babiri abajulira ng'ennaku z'omwe leero meka basiraamu kumi namwe, kati tugeze 18 ogw'omukaaga 2026, Muhammadi naliwo ng'awasa Masituura. Bajulizi aba kakwakkulizo. Empagi namba 5, okubanga tewali kigaana bantu bano kufumbiraganwa. Aa, Musa ogenda kuwasa oyo n'oyo mwannyoko, olwatuuka nti oyo bwali bwati bwati, ono anzira, oyo mwannyoko, oyo akuzira. Lwaki? Anti muka musajja tebannamuwa talaka. Ebyo byonna birina okuba nga tebiriiwo. Awo ne tuuka tuyingira mu kukuwowesa. Lwaki ibaada eno ya buvunaanyizibwa? Musiraamu oleme gizanyisa. Nyinza okukugamba nti ye ibaada esinga obuvunaanyizibwa. Tugamba abasiraamu nti obusiraamu bwazimbirwa ku mpagi ttaano. Esooka, shahada an la ilaha illa Allah, kwe kwawula Katonda. Empagi eyokubiri, kusaala swala ttaano. Empagi eyokusatu, kutoola zaka. Empagi eyokuna, kusiiba lamanzaani. Empagi eyokutaano, kutoola hijja. Mpozzi wano ebugembe, naye emizigiti gyenaakabeeramu nze ninaanye simanyiiyo nti waliyo ku mpagi zenjogedde ez'obusiraamu ettaano gye bakukozesa endagaano ne bateekawo n'abajulizi. Musiraamu nti teeka wano nti ojja kusiba omwezi gwa Ramanzaani, wama obaddewo ng'omujulizi, naawe obaddewo, naagenda kusiba ennaku zaffe ameka aga Ramanzaani, sayini nga wano. Musiraamu otuuse okukola hijja, ggwe ogenda Makka nti ye asooka owandika wano mu kitabo kya imaamu nti ddala ojja genda e Makka ne Madiina, sayini nga wano, obaddewo ng'agenda nti naawe obaddewo ng'agenda nti tukubaddewo abajulizi ng'ogenda kukola hijja. Ogenda kutoola zaka nti ogenda kutoola bukadde bumeka nti busatu, sooka oleete wano ekitabo, sayini nga wano, n'abajulizi babaddewo ng'okkiriza okutoola obukadde bwaffe obubiri obwa zaka. Teri gyokulwako tulina okusiba neddaaku yo futaali lya, oba olidde misana, oba olidde eddaaku eweddeko, oba olidde futaali aweddeko, mutuuka gwe na Katonda wo. Ogenze emaka, okomye entebe, okomyewo, omaze wiiki 2 n'oganze bannange yambadde ejjubba ndi hijja, ffe tukikiriza nti musajja yavudde emakka. Teri kulinnya kagere, tukuli bajulizi. Empagi zonna ettaano tetulina we tuwandiika, tetulina we kutusayiningisa nti ojja tukolera hijja, ojja kusaala eswala ttaano, ojja kutoola shahada. N'abasiraamu abapere tuba tusiramuse, ngenda wa imaamu oba musiraamu, ashhadu an la ilaha, ashhadu an la ilaha, ndiyiriza, nzikiriza Katonda omu, Katonda omu. Tewali wewandiika naye obufumbo. Naye obufumbo bwe njogera ku level ya Uganda, tulina ne marriage certificate eva ku Uganda Muslim Supreme Council n'obufaananyi n'obuteekamu, kiba kiwandiiko, kuliko n'abajulizi bameka nti mmaliridde okuyingira omulimu guno, mmaliridde okukola ibaada y'obufumbo, si byakugwako bubi, n'abajulizi webali. Eswala tolina bajulizi babeerawo ti musiraamu onaasala magharibi, nesaawa eno kewepampalika nti nja kuwoowa ku magharibi, njaga kumpoowa, bugenda otuuka olwo saawa 2 ngomaze okusayiningisigwa n'okulayiza Muhammad wangi okkiriza okukugatta ne Mariyamu muwala wa Zakariya olw'amahali gaakusabye ag'emitwalo 3, omuwaddeko gumu na kitundu, ogumu onaagumuweera eka, okkiriza? Nzikiriza. Emirundi egyo kalaamu n'eruma, abajulizi ne babaawo. Naye zaka tekuli bajulizi, tekuli kulayiza, hijja tekuli kulayiza, tekuli bajulizi, eswala tekuli kulayiza, tekuli bajulizi, naye ibaada y'obufumbo. So nno kyetugamba kyeki nti muganda wange, mwannyinaze ateekeddwa okuwasa, owasa omanyi ki kyogendamu. Okumanya obufumbo tibuzannya, bwetaagisa osooka okutegeera biki by'olina okukolera omukazi oyo gw'ogenda okuwasa, n'omukazi biki bye nnina okukolera omusajja gye ŋŋenda okufumbirwa. Kubanga essaawa eno ziri mu ssaawa zizino 11, nimala nepampalika wano ku 11 nempewo omukazi be eh! Mba nsala wali ekkuba ku ssaawa 11 n'eddakiika 30 oba 20. Ekikulu wano nikaaha erumye erumye, ekimotoka ne kintomera, obukanzu bwe nnina eka oba obupale bwe nnina, ekyobugagga kye nnina eka, omukazi gwe nva okuwa mu ddakiika 20 oba 10 akkirizibwa okusika, aba alina okusika. Bw'agenda okuwasa, manya nti ku bugagga bwange bwe nnina, nina kapikipiki, nina kagaali, nina ennyumba z'abapangisa, nina bbaasi, nina akakadde mu bbanka. Ono gwe ŋŋenda okuwowa, tebamala okutuwoowa beppa ku mmaali yange, alinako omugabo gw'alina okusikira singa nze musoose okufa, ne bwaba waakayita eddakiika 3. N'omukazi ayingira obufumbo naye akimanya nti ngenda fumbira kimuzeeyi kino, naye nekisooka okufa Rolls Royce yange kirina okusikako. Ye contract gy'oyingira ng'oteekeddwa okumanya ebikukwatako by'olina okukolera omukazi gw'ogenda okuwasa, n'omukazi n'amanya biki by'alina okukolera omusajja. N'abasinga obungi ngambye tuyisa bivvulu, ndabye omukazi anyirira, oseeka, jangu ontereeze, jangu ompe, jangu ompeeze, bagala mageribi, jangu ompoowe. Gw'olaba wano kunyirira, tonnategeera biki by'olina okumukolera ng'omaze omuyingiza mu nnyumba. Naye naaga kaŋŋende nfumbirweyo ndabe ekinaaba kigwako ssente nga ntereera, bwe ziba ziganye nga nvaayo. Tamanyi ddiiru gy'ayingira, tamanyi bizinensi gy'ayingira nti eriko n'obujulizi n'ekiwandiiko. So akawungeezi kano twagala tuyingire mu kigambo ekitibwa huquuqu zawujaini. Huquuqu zawujaini nze nkivunula nti amabanja g'abafumbo, amabanja g'abafumbo, omukazi by'abanja omusajja gw'aba afumbiddwa, n'omusajja amabanja g'abanja mukazi we gw'awasizza. Ekyandibadde eky'obuvunaanyizibwa kw'oyo agenda okuwasa n'okufumbirwa, n'osooka obitegeera n'oyingira ekintu ng'okitegedde kivwawa kiddawa. Nga bw'oyinza okugamba nti mbuguma essaawa eno nfunyemu obukadde bwange 300. Ntunze kasooli, nfunyemu obukadde bwange 300, njagala kwenyoola mu mmotoka. Muganda wange ono alina emmotoka ye enkadde kadde bweti, agitadde ku mayinja, emutamye, agiwummulizaawo, ngisangako kafoose. Emmotoka ogitunda? Nti ngitunda. Obukadde bumeka? 300. Eh! Ndekeramu ezinanywa amafuta, kakwe 2.5. Manya emmotoka gye ŋŋenda okugula ejja kunsaba petulooli, naye emipiira ginantuusa eka? Ye ebyuma biramu yingi, kubanga buli wogiweka bwe pa neggwamu amafuta, olina okukyama ku sseera, oba oyagala oba toya. Nikwolwo lwennyini oyinza n'okuba nga agagijja w'ogigulidde tegaliimu, weetagisa kuleeta kadomola kwanza ogende ku seero ofukemu, kubanga emmotoka enywa mafuta. Olaba akagitisa ku luguudo nti ah, okimanyi nti omusolo gwaggwako, kiki kyetagisa musolo? Okimanyi nti n'emipiira aba trafiki bagikwatira, ate ebyemipiira tojja kugivuga nga tikuli mipiira. So ogenda okugula emmotoka eno ng'otegedde nti emmotoka enywa mafuta, ne mu lujja tejja kusulamu, bajja ogijjako emipiira, weetaagisa galagi. N'obufumbo kyekifaananyi bwe bufaanana. Awasa, afumbirwa, weetaagisizza okusooka okutegeera, bwe nnaawasa omukazi amanja ki na ki, bwe nnaafumbirwa omusajja ajja kuba manja ki na ki. Ye huquuqu azawjiya, amabanja g'abafumbo, omusajja g'abanja omukazi n'omukazi g'abanja bba. Ekisooka, katusooke n'omusajja, katusooke omusajja, omukazi byakubanja mu maaso awo, tulyoke tulaba ate omukazi byabanja omusajja. Ekisooka, asadaaka, amahali. Allah yateekawo omukazi ono okumuwa ekitiibwa, yebalemu valiyo ye. Kati ngenda kwanfumbirwa Muhammad, ngenda kufumbirwa Juma, bwe ngenda okugiramu sikaati, ngenda omugiramu ekiteeteeyi, mugiremu buyibuyi, mugiremu gomasi, olina okusooka okunsimba emitwalo gyange, ago ge mahali. Nawe newegagamula 50 obutaano, gatwale mahali. Era bwe tuba tutegeeraganye naye naŋŋamba nti ansabye akakadde, ansabye 100,000, sigiweza, nzikirizibwa okukkizanya naye nampola ku 10, nkuwaddeko 3, leka tugende, 7 naagukuwa tutuuseeka. Niwe obutakuswaza nagamba, ah, kalasi anazimpa. Musiraamu tokubirangayo omukazi mahaliji. Bwe muba mukkiriziganyizza akuwole, oli musajja munaku, akusabye obukadde bwobu, eriyo n'abasaba ekibanja, eri abasaba hijja, eri abasaba emmotoka, naye mulevo gy'aba akusabiddeko, bwe muba mulina we mukkiriziganyizza akuwole 50,000, ninako 20, 30 n'agakuwa otuuse eka. Puliisi bw'azikusaba tewejjaako waya, manya nti eryo bbanja. Pakasa pakasa, oleete akawunga, oleete ennyama, naye ng'omanyi nti omukyalo ono akyammanja 30,000. Abangi tubajuliza noga mukazi gwe tobalaamu, bukyojja wano ennyama wakaleetera mmeka, omuceere nga ogugulya basimati, ebyomuceere bya muceere, eno haki ye mahali. Ekyokubiri, annafaka, alkiswa, assakanu, omusajja okubeera nga mukazi wa kubanja okumuliisa, okumwambaza, okumufunira waasula. Wazimba izoke, opangisa izoke, kiri mu bulago bwo okumwambaza, okumuliisa n'okumusuza okusinziira ku levo y'enfunayo. Nsomesa mu ssomero, nfuna 18,000, nina okunoonya ennyumba. Ejja mu 180,000 nga nzigyeko emmere gye tunaalya, nzigyeko enva, nzigyeko olugo, ne nnoonyaayo ey'okumu ekitundu oba ey'ebiri, naye nga gwe olina okumusuza, gwe olina okumwambaza okusinziira ku nfunayo. Nfuna 2,016 ku ssomero, yes, nina okumunoonyeza kyayambala, oba ŋŋenda kukunkumula ningulo ezikozeeko, oba ngula kaddera ak'ogumu ekitundu. Ekikulu, nina okwambaza mukazi wange okusinziira ku nfuna yange. Olina okumuliisa, olina okumwambaza, olina okumusuza. Allah atugamba atya? Yagamba liyunfiq mu surati Atalaq aya eyomusanvu, liyunfiq dhu saati min saatihi waman kudira alaihi rizquhu falyunfiq mima ataahu llah. Toola liisa omukyalo ono, mulabirire okusinziira ku nfunayo. Mungu bw'aba akugaziyiriza, hii lwaki tomusimba lugoye lwa 2 miliyoni? Sente weziri, emmotoka ya 5 miliyoni, motoka bumotoka ye miliyoni bimeka? Naalongo akufumbira olugoye olwa 2 miliyoni lukusala, nange akola 150,000, nange nina okunoonya olugoye olujja mu sente zenfuna, kubanga 15 kwepangisa ennyumba, ku 15 kwengula kamukene, ku 15 kwengula panado walwadde, ku 15 nemufuneyo olugoye olw'ennusu akanaana. Liyunfiq dhu saati min saatihi waman kudira alaihi rizquhu falyunfiq mima ataahu llah. Mungu gwawadde, naawe mukazi wo mukube surprise, sooka omuleetere gomasi akwatibwe ne kamunguluzi. Shaliya nti ngiguza akakadde kalamba, laavu yeyongere, kubanga Mungu akuwadde. Ekyo tekitandika ku nze, kikyandikidde ku gwe, kyatandikira ku Nabbi Adamu alaihi salaamu. Bw'ogenda mu surati Twaha aya 117, Allah yagamba Saidina Adamu alaihi salaamu ng'akyali mu kifo kiri we yasooka okubeera, n'amuga nti waqulna waqulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa lizawjik fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa inna laka alla tajua fiha alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadmau fiha wala tadha. Yamugamba, Adamu, wano ekifo kyemusulamu musulira bwereere, muwulira bwereere, engoye za bwereere, wegendereze sitaani ono aleme kubakema, si kulwa nga abagobesa wano n'odaaga. Tiyagamba nti nemudaaga. Uliza amakulu ga aya eyo 117. Adamu yalina mukazi we nga bali aba basula mu nyumba ya munene, basula bwereere. Nga ze banagenda ewa haji oyo, nangamba ogwawa nze nkweye nti aja ngosule, nampa bozi kwotayi, nangamba musule wano ne mukazi we, naye wegendereze, tozanyira mu bimuli byange ebyo n'obimenyamenya, ninkugoba wano n'odaaga. Tagambye nti ne mudaaga, wabula n'odaaga. Lwaki kenkugoba wano? Olira obwereere, wonywera obwereere, weebakira bwereere, engoye za bwereere, bakwoleza bwenna. Akugoba wano, ojja kudaaga. Onoonye ekyokulya ekikyo, onoonye ekyomukyala, onoonye woosula, onoonye woosuza omukazi, onoonye kyoyambala, onoonye kyonayambaza omukazi. Wanayita emyezi 3 nti afunye olubuto, onoonye n'obuyembe obuto, byonna nga biri ku mukono ogwo. Katonda yagamba Adamu ti waqulna ya Adamu inna hadha aduwun laka walizaujika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashka. Wegendereze sitaani tabajjisa wano n'odaaga, kubanga wano obadde oliira bwereere, wano obadde osulira bwereere, wano obadde oyambala engoye za bwereere, buli kyokola kyonna kya bwereere. Konaagwa wano, eyo yonna ejja kubijja mu ntuuyo. So muganda wange ayagala okuwasa n'ayagala okufumbirwa, Omukazi gw'oyagala okuwasa akubanja okumuliisa, okumunywesa n'okumusuza, era olina okubikola, kubanga bw'akusaba ebizigo mumatize nti sirina ssente. Mu bukkakkamu, mu mpisa ennungi, mukkiriziganye. Muganzi waategedde enkola bugembe mu katale, naye tebannansasula, naye nninda bwe banansasula nja kukuleetera. Era bw'oba ofunye akasaala, jjako 2000 omugulire ekyalevoyo eky'enkumi bbiri, kubanga bw'onaamwekayozaako n'owekakanyaza n'okambuwala, bw'onaasanga ekizigo awaka nga kya 30,000, toleete mitaafu mu maaso. Nga mukazi bamutendeka ayogera amazima, wabijjewa nti badi wabadde ayitira wano nampa ekizigo ekyo, toleete mitaafu, anti gwoganye omuwa ekyalevuyo afunye amuwa. Lwaki obwo buvunanyizibwa bwa musajja okulabirira omukyalo ono akusaba ekizigo? Esente bwe ziba teziriimu, munnyonnyole ka bulungi nti sinnafuna sente, gumiikiriza, ate obeere wa mazima, w'onaazifuna obimutwalire ebyo ebyekanakana ne levoyo, ajja kutereera. Njagala kagatto bw'otyo, njagala kanyama bw'otyo, njagala kyennyanja bw'otyo, seeka wange gyenkola tannansasula, negumiikiriza, ogira olya mukene, kenaafuna nja kukuleetera, musimbe mukene, musimbe entula, musimbe mukene, simbe entula, munyweko n'amazzi, lw'onaakafuna oleete akagege. Agamba bw'aba afunye ampa ne kaasi obukaasi. Basiraamu, ne kaasi obukaasi akkirizibwa okuwa mukazi wo, olw'ensonga nze kati ndiwa nyinza okuba nga olwaleero ekyeggulo njagala kulya doodo oba bugga, era nja kugenda mu katale mwegule mwetuze, kubanga omutima gwe gwagala. Oba ngenze mu kawoteeri, nja muga nti mpa akawuka ka mwogo, nze kenjagala. Bw'oba oyagala muceere, yagala muceere, nze njagala ka mwogo naki n'ebinyeebwa. Kati n'omukyalo ono niwandibadde oleeta ennyama n'ebeera mu firiigi, wabawo olunaku nga tayagadde ennyama, agamba munna mpaayo omutwalo, njagala ku mukeri. Naawe omanyira bumanyizi, nze olaba levo yange ya mukeri, ennyama eri omwo, enkoko ziri mu firiji, ongamba mukeri? Tonsiruwalirako, si busiru, omutima gwagadde mukene. Bw'omuleetedde ebizigo, naye ate ye ekizigo kyayagala ka mpeta. Bw'omuleetedde gomasi ya 50,000, 20, 30, naye ye ekimu tekiri eki, alina kadika ke yeegombye jesika 2000. So naawe okumuteekamuuko akasente nga weekali kagumya obufumbo. Namanyi kano kange kange ka kikazi, baze wange yakampadde, lwaki sikaweereza maama wange eyanzaala n'akamuteerera ku mobile money? Alina naye ebyetaago byeyeetaaga byotajja kumalayo, era byatajja kukupeeka. Mpa engatto, mpa ebizigo, obimuwadde, ate kati ne maama mulwadde, ate maama njaga mugulya ngege. Wabaawo naye byayagala ye ng'omuntu, nga naawe bw'olya ti olwalo njagala kulya ku nnyama, n'ogenda ogitema n'ogitwala eka. Lwaki wagyoyezza? Naye era byayagala. So bw'oba olinawo embeera nga Katonda yakuwaamu akasente, naawe muyinza omutwalire. Ate ebifu ebikuuma obufumbo, nabagambako wano nti ni bwaba kitundu kya kabalagala, kiyinza okutegeka omukwano ne guba muyitirivu okusinga lw'otutte ekisambi ky'ente nga kiriko ebivumu, nga wakati wali kutegeeragana, n'otwala kakabalagala nga twategedde olwajidde kakabalaga kano badde kawoomye, niyinza okujjukira ningamba eh, nina mukwano gwange ninkulekerawo akatundu kabagalagala wa nusu 100 eki, naye nasigala nga ti omusajja ono mu butuufu anjagala. Omusajja n'ava obugembe najja nga akukuteneka akabalagala n'akantuusiza egindi eno wakatugembe musita akatundu kaka, omusajja ono anjagala, naye kakabala wa nusu 100, ate omutumyemu tepaati omulimweko sayidi, olaba ne mbwajjamu omutima naganya olwali kamutegekera akatunda, sajja yandeetedde kakabalagala, sajja yamanyi okuyiiya. Naawe n'osanga nga akuteeza akatunda, olaba omukwano bwe gutandika, oleeta aleeta, oleeta aleeta, naye nga ekyatandisize kabadde ka haafu kalindaazi yanusu 1000 ebi n'ebifanaganako ng'ebyo. So tugamba nti ekyokusatu, almuasharatu bilmarufi. Okubeera nga buli muntu alabawo munne, nga waliwo okukkiriza ku saidi ne saidi, tewabaawo alumya munne, kuba buli muntu alumirirwa munne. Nja kubaleetera ekyafaayo kimu. Mu mirembe egyatusookawo, Nabbi yanyumiza basahaba n'agamba nti waliwo nabbi omu eyaliwo mu mirembe egyasooka nga Nabbi tannajja sallallahu alaihi wasallam. Allah nassa message ku nabbi ono nti gamba musajja gundi nti mugambe nti Allah akuwadde chance za dduwa mmeka? Ssatu. Kyosaba kyonna Allah ajja kukikuwa. Musabe ebintu bisatu. Ng'essaawa eno bwe nyinza okwekubirako ekifaananyi oba gwe nenkubira ekifaananyi nti bakuyise mu State House essaawa eno, ani muzeeyi akuyise? Naziza musango ki? Si musango, wabula ayagala ku yakugambye agenda kuwa ekyasi ya bintu bisatu, byosaba agenda bikuwa. Oyinza obutafuna tulo, musabe emmotoka, kamusabe fuso, bwemusaba fuso ejja kumala emirimu gyange. Salaamu aleikum. Musabe obukadde 100 nkole mu capital, ebyo bibiri. Sina wensula, kamusabe n'ennyumba. Obwongo buba bwetoloola, musabe ki? Kubanga gwogenda okusaba akugambye nsabe ebintu bisatu mbikuwe. Omusajja ono yabuuka bwe yafuna message eyo okuba nti Katonda amukkirizza asabe ebintu bisatu abimuwe, n'adduka emisinde n'agenda ewa mukyala we, namugaa nti mukyala, nti otyo ngudde mu bintu, Katonda ampadde ebintu bisatu byengenda omusaba. Ti nigenda ogenda kusaba ki? Njagala okusaba obulamu. Ati ekyo nkiwulidde, nsabe Katonda atuwe obuwanga, ampe obuwangaazi, kyekyo, atuwe n'emmaali, atuwe ne riziki, ofune omulimu weekola. Kazi abamugaa nebyonsabye byonna nga nze siriimu, mwami wange, nze akufumbira, akwoleza, akuzaalira abaana, mu bintu bye bakuwadde ebisatu siriimu yadde. Mbadde nkusaba ompeeko eki kimu, gwe otwale ebibiri. Omusajja teyali mubi, nagamba obutuufu, naalongo oteeseza maama w'abaana, nkuwaddeko kimu. Namuga nti awo neyanziza, gwe kati sigaza ebibiri, nze ompe kimu. Ati nzikiriza, tisooka nze gwe byonasaba ebyo nagenda okufuna ebibyo, nze kontemeddeko akange wandyekyusa. Omusajja ng'asaba, kati oyagala ki? Saba Katonda anfuule nalulungi nga teri ampunyamu. Omusajja atandise ebintu ebisatu, atandiseeko kimu. Ayi Katonda, nkusaba mukazi wange omulungi nga teri amuwunyamu. Addakiika mmeka ng'omukazi ayaka? Omukazi mpa, Allahu akbar! Omusajja tanasaba bibye byayagala ebisigadde ebibiri, naye ng'enjala emuluma. Kyava agamba naalongowo omulungi, nalulungi naalongo, nfumbira ku mmere ndi eryoka esaba. Kati ati muganda wange, ngenda mpola nga ndi bize mukyale wange nobuya. Ati tomboggolera, tomboggolera, tokya saagala kumpisaamu maaso, sinze balo. Ati ewaani nawe olaba obadde olaba onsaanira saawa eno wantuuse musajja tezivuddeeko, tomanyi nti ogwo omugabo nze ngukuwadde ku bintu ebisatu? Ati owaayo bakabadde katala kazikira, kati kiwedde, kiwedde, kola bibyo nange nkole ebyange. Omusajja tezaavaako nagamba ompisaamu maaso nga nze nkutuusiza ku ddaala eryo. Ayi Katonda, omukazi ono mufuula embwa, ng'ate omukazi talina magulu ana, tafuuse kisolo. Amawegi gasaasaanye mukagundi nti mbwa, ate okutuuse mbu balina ebizibu byabwe. Owa byabadde bitya? Ati nafunye ebintu bisatu, ati kati kiki? Ati bonafuuse, ati kati omwana onamugamba otyo abazadde nti batuuse yewasa omukazi muwala waabwe nga mugati yeyembwa? Bo omugamba gwe omuzanyo, fe twagala muwala waffe nga bwetwamukuwa, twagala muwala waffe, tebakukutte mataayi. Omusajja tiyetaakiriza, asigazza omutemu we gutya ebintu ebisatu. Ogwasoose yafudde mukazi we nalulungi, ogwokubiri omukazi afuuse ekisolo, ogwokusatu alina kuzzaayo mukazi mu mbeera gye yabaddemu. Yeetaase okumutta. Ayi Katonda, omukazi muziiyo nga bwe yabadde. Ah, byonna nga biyitira awo bigenze ku mukazi, n'omukazi tafunyeemu. Jessica, ddakiika budakiika, fuukako nalulungi, fuuka embwa, ddawo nga bwe wabadde. Kyansi ne ziggwawo lwakubula kutegeeragana mu maka. Ekyaviirako kanaluzaala mukazi kuwa sitatimenti nti nvaako sikyali ku leediyo. Kasita obufumbo budde awo mu mbeera eyo, Allah kyava atugamba ng'atwekengeza, atwewaza okuba ng'onyiize n'osaba edduwa. Kyava atugamba nti billahi min shaitani rajim wayad'u l-insanu bisharri du'aahu bilkhair wa kana l-insanu ajula. Yatwekesa okunyiiga n'osaba Katonda edduwa. Osobola okusaba edduwa olw'obusungu n'ebafuukira ettaapu. Olw'omusajja ku mulembe gwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam eyeesabira edduwa olw'obusungu, olw'okutwewaza okunyiiga n'osaba edduwa, bagituteerera mu Qur'an. Omusajja yasaba atya? Allahumma in kaana huwa ala lhaqi min indika fa amtir alaina hijaratan min assamai aw itina biadhabin alim. Yennyini yesabira edduwa neyanukulwa mu lutalo lwa Gazwatul Badri Kubra, tiyalutonda, naye nga yennyini yeyesabidde edduwa ti Allahumma, ai Katonda. Sebo nasabira Nabbi Muhammad, ye yeesabira. Omusajja yali mujeemu, nga bw'alaba Nabbi saa salama wasomesezanga wano, naye ng'atuula, bw'alaba Nabbi amaze okusomesa nga naye asituka, agadwamma oyo abadde ababuza, muwulize ebituufu ebyange. Wenyini awo Nabbi waba asomeseza wayagala amunyomoolere, amusoomooze, amuwangumuleko abantu. Lwali lumu n'asaba edduwa ekyo, Allahumma, ayi Katonda, inkan bw'abanga Muhammadi ono huwa alhaqu min indika, nga byayogera bituufu ne Kulaani gyasoma yagwa gy'oli, guwa gimusindikira, fa amtir alaina min assama, fa amtir alaina hijaratan min assama, gy'amayinja waggulu gatubuutikire, gatubetente, oba otuwa ekibonezo ekyolaba ekikakali. Bwe mba nze mulimba, ndiwo neyanukula yenyini yagyesabidde. Allah kyatugamba nti wayad'u l insaanu bisharri duaahu bilkhairi. Mu busungu gwewale okusaba edduwa, ojja kusaba enkambwe mu maka muno. Edduwa ejjeetya nti maka mangi agatabuse olw'edduwa y'omukyala. Omukazi bajja munyiiza, bajja munyiiza, mulina okumunyiiza okomyewo saa 6, okomyewo 5, ye alowooza nti ova mu bakazi. Oyinza okuba ddala gy'ova, oba oyinza okuba nga obadde ova ku mulimu. Ekikulu omunyiizizza. Nagaye Katonda, omusajja ono esente ezimuwaka nkusaba ozimuggyeko, atambuze ekigere, aggwemu omuze guno. Edduwa bwekwatayo, abadde atambuze emmotoka, ng'emmotoka ogitunda, ennyumba gyembadde musulamu, ng'obwavu bukuluma, ng'ogikuba bbeyi, ng'odda mu kazigo. Eyali ayambala engoye ez'emitwalo 10, 8, 20, nga mudda mu deira deira, nga naye ekutuka, emala kutuka lw'ensonda ogule endala. Edduwa gye wasaba, omukazi gye yasaba, yeesi bakunyiizizza, ne tonyiiga kutuuka kusaba dduwa. Bo munamuzisa ozimumaleko, atambuze ebigere. Abadde alya ennyama nga tokyakiraba, doodo ntula, doodo ntula, doodo ntula, n'ebijanjalo bya bbeyi, kubanga entula wetoola bwetoolozi kuki ku muti, ne doodo wetoola mu lusuku ku kikolo, nga nezigula ebijanjo tozirina. Musiraamu nga bw'oyogedde, nezigula buto timuli, nosooka kuyisa fatwa noga nti butalwaza, tufumbe boyiro. Bwe ziva mu ntula, bwe zigenda mu kyoto. Wayad'u l-insan bisharri duaahu bilkhairi wa kana l-insanu ajula. Tuleme kwanguyiriza mu dduwa ku saidi y'omukyala ne ku saidi y'omwami. Omukyala asobola okukunyiiza. Kyonna kyaba akunyizizza n'okolima n'osaba ekintu ekinene, ate enkyanga ojja kukaaba gwe kennyini. Era mu dduwa eyo baatugaana n'okwesabira ffe bennyini, ng'oli bwe yeesabira ne kimukwatirayo. Nabbi saa salama kyeyava atugamba, musabe birungi muleme kusoba bibi, yadde okusabira omwana ekibi. Omwana asobola okumunyiiza, omutumye ku dduuka, omutumye sukaali, azannya azannya azannya, aleesemu sabbuuni. Kyana gwe oli kisiru, era ojja kukulaba otyo oli kisiru. Leka kumukolima, ate ali ku levo ya busiru kumutuma sabbuuni aleese munnyo. Kati ate bw'onaamukolima ajja kuva ku levo eyo afukire ddala kataala. Omwana ali ku levo yakubba mbwa okukwata mu seppiki, tiyakkuse ennyama anti ogikekerere gyona alyako ekyemisana n'ekyeggulo, asigadde mulooku akutte mu seppiki aggyemu ekifi akirye. Mubonereze mu mbonereza esaanidde, naye si kumuga nti bwana gwe ojja kufuukira ddala bubbi, era ojja kuba bubbi, olifa na bubbi. Ajja kuba ku levo ebba ennyama mu seppiki, akwate akatayimbwa akasookeze ku ggwe anti oganye okufa, asobole okutunda ennyumba gye musulamu. So almuashara bilmaruf, husnu lkhuluq, okubeera n'empisa ennungi mu maka ffe abasajja, wa kalimati tayiba, n'okuba ebigambo ebirungi. Oli mukazi wo, tibakukaka kumuwasa, bakulayiza okkiriza ye omusiimye, nzikiriza omusiimye, nzikiriza myezi 3 nti ah, yali tansaana. Tubeere abantu abakuuma husnu muashara. Olw'obudde katugendeko ku bikakata omusajja byabanja mukazi we.